Tawuni y'e Matugga esangibwa mu divizoni y'e Gombe mu munisipaali y'e Nansana nga kino kibuga ekyakazibwako omutima gw'e Gombe olw'omusolo omuyitirivu oguva mu kitundu kino nga n'abavubuka abasinga mu kitundu kino basinga kwettanira nnyo omulimu gw'okusiika capati obwamakanika nga kw'otadde n'okuvuga pikipiki ezimanyiddwa nga boodabooda. Omuluka gw'e Matugga gulimu ebyalo ebiwerera ddala 7 okuli Kitto, Mabanda, Lwadda, NB, Kiryagonja, Kirwanira ne Katalemwa. Kyokka ng'ekyewuunyisa muno mulimu essomero limu lyokka erya gavumenti ssaako n'eddwaliro lya gavumenti limu eriri ku ddaala erya Matugga Health Center 3. Judy Senfuma ono ng'amanyiddwa nga Yuda be bamu ku batuuze abagundidde e Matugga era ng'ono y'omu ku abo abazze balaba ekibuga kino ky'e Matugga nga kikula. Agambye nti mu myaka egy'enkaaga mu Matugga mwalimu amaduuka 5 gokka ate nga buli muntu yalinga akola bizinensi ye. Mu myaka egy'edda Matugga ebyafaayo bye njagala okubategeeza ti Matugga twalina amaduuka gaali 5 mu Matugga. Amaduuka ago twalina nga ate buli omu amateeka agaali mu Matugga nga tokkirizibwa kutunda kintu munno kyatunda. Twalina paayi Sserumbugu wali omugenzi ye yatundanga mbugo. Kati nga tuyina Kizza nga omuntu yenna anaafuna olugoye oba kawunda suuti oba uniform ng'olina genda ku dduuka awo ewa Kizza. Twalina Waike Gita nga be batunda soda ku kitundu kino bokka nga be batunda soda. Kati twalina omugenzi kati Kirize nga ye yatunda emifaliso ne piro. Era nga ne ssukaali okumufuna yalinga wa kaadi. So Matugga eno gy'olaba mu bya security twayinanga Detach yalinga awo kasiisira era we waasookera Detach. Ssaabasirikale abo tebaatuyisa bulungi mu kitundu era ne babajjawo ne babatwala mu bitundu ebirala ne batuwa Kawempe ne batuwa Ose yasooka wano baali bamuyita Emuloni Mwami Katende n'atuwa ennyumba eziri ku kisaawe era poliisi mwe yasookera nti Mwami Kaziro ye yagabanga era sabbuuni. Kati senga bakusanga ne sabbuuni omulala ebiseera ebyo nga bagamba ojjeewa sabbuuni w'amagendo. Abantu nze we nalabirako nga bwe basabbuuni abaweddeko nga bagenda ewa Mwami Buleera walingawo omuti gw'empiki ng'abantu bajjamu empiki nga booza engoye. So ebiseera ebyo ebyamatugga ne tusobola okubeera nga ekigambo kya security kyenjogerako bwe tumala oteeka poliisi wali erwadda Omwami Katende we yali atuwadde enju zaasasulwanga siringi 4 naye sente ne zitulemerera nga poliisi bagibanja sente nyingi ne bagigoba neddayo e Kawempe. Yuda agamba nti Matugga gyakomye okukula ate ebizibu nabyo gye bikomye okweyongera mu kitundu okuli abavubuka abeeyita bakasolo guruupu abafuuse ekizibu ku kyalo bano nga basuza bannamatugga nga tebeebase. Ebizibu ebiri muno be baana bakasolo. Abaana abo bakasolo baatandika bwe bati. Abaana abo waliwo ekifo kye bayita Geena. Ekifo ekyo baalinga basuulawo kasasiro weewaalinga akatale kedda akakabaka baalinga basuulawo kasasiro. Kati mu kusuulawo kasasiro n'entegeka emipiira mirimu tonamenti nga abavuga obugaali abavuga biki abakola emirimu so nabo ne baleeta ttiimu ne bagamba fe abava mu mukka wali awali kasasiro kati abantu ne bagamba abo eyo Geena. Kati ekigambo Geena ne kitandika bwe kityo. Kati abaana abataayinanga nti oba tebakimye mazzi waka oba babakubye nga bakuŋŋaanira kasasiro awo nga basuula ku muliro kubanga gwalinga teguzikira mu kasozi. Ekyava mu muliro ogwo batandika okunywa enjaga. Okutandika okunywa enjaga awo abaana ne bagenda nga bawera nga basuula awo beebaka awo. Ekyavaamu kati waliwo omuvubuka omu eyajjanga n'abakima n'abagamba mujje tugende eno
kugoba abantu ku mataka beki bwe batwe batandika abaana abo mu kuvaayo ne batandika okubba abantu ne batandikwa nga mpayo sente bwe batandika bwe bava ku sente ne baga kati twagala busimu bwe bava ku busimu kati bateegera ddala ne bagamba kati bafumita n'abantu. Matugga ngatandise okukyuka omusuubuzi Brian Ssekamato owakiwa General Hardware amanyiddwa nga Kiwa Junior be bamu ku basooka okuteeka amaduuka g'ebizimbisibwa e Matugga era ng'ono agambye nti Matugga akuze kubanga kati alimu ne kalina. Matugga eno emyaka ndoozi abaddewo nga tukyalina bato ddala. Matugga teyali ku level eno gy'eriko ne Matugga egenze ekuze kusinziira ku myaka giri egibaddewo. Okutandika Matugga temwalimu bizimbe nga ebifaanana bwe biti era tawuni endooza mugiraba tawuni ya mugaso nnyo kati. Kyokka ono yeekokkodde omusolo ogwongedde okulinnya ekintu ekifuuse ekizibu eri abasuubuzi. Eby'obusuubuzi ennaku zino eby'obusuubuzi obimanyi eby'omusolo bingi singa eby'omusolo bitusumbuwamuuko nnyo omusolo mungi ate bagala okukyusa ku lisiiti nga olwedde maze okufuluma nga birimu emitungo ebyo. Meeya wa divizoni y'Egombe Ronald Kasiriivu Kabembula agambye nti kati ekibuga Matugga gye kikomye okukula n'akalippagano k'ebidduka akamanyiddwa nga traffic jam gye kakomye okweyongera olw'abantu abamala gazimba nga tebalina pulaani ku nguudo. Naye okusoomoozebwa era kwe tulina nti olwedde ku kibuga abantu baba baazimba bubi olw'okuba nti enteekateeka yalwawo kati baba nga baazimba bubi teri ngeri yonna gy'osobola kubalumbagana. Waliwo awo watuuka nga weetaaga compensation nga ddala ennyumba ogiraba eri mu kkubo nga tolina bw'ogenda kugamba muntu oyo nti ddala menyawo ennyumba yo tuyiseewo ekkubo ng'enkola ey'obuntu bulamu yandibadde munnange ontwandyagadde oyisaawo ekkubo naye tuyinza compensatinga bwe tutyo ekkubo lisobole okulaba nga likola ki nga ligaziwa. Ono ayongeddeko nti Matugga yali amanyikiddwa nnyo okubeeramu ekyuma ky'emmwanyi ssaako n'eddayale z'amata naye kati gyekomye okukula bino byadibizibwa. Kyalinga okubanga mwalingamu ekyuma ky'emmwanyi ku mabanda era nga abasuubuzi bangi nnyo ab'emmwanyi n'abantu bakinnoomu abaafunanga emirimu ku kyuma ekyo. Ekirala ekyabanga eky'omuzinzi ekyasinga okukimanyisa ennyo emabega yalinga Kungu Dayare era yalinga ku mabanda nga abasuubuzi abalunzi bonna mu Gombe Division baali beekolamu omulimu ne bafuna Dayare eyo nga we bakuŋŋaanyiza amata.